Ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'empuliziganya ekya Uganda Communications Commission kyayisa ekiragiro eri emikutu gy'amawulire okulibuka edde TV, BBS State Fina, Kingdom TV, NBS TV, NTV, South TV, Sako, Radio, kuli CBS, Pearl FM, Sapienza, Simba, Capital, Akaboozi ne Beat, ogobamu kwakozesa olw'okutyoboola, amateeka agalunga by'empuliziganya mu ggwanga, UCCM gy'ewadde okukyaweereza ku bbalaza yalumiriza, avunaanyizibwa ku pulogulaamu ezitali zimu ku mikutu egyo, okunywesa amazzi agakuuma omuliro mu bantu, naddala ku bbalaza omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu, bw'eyali agenda ku poliisi, Nampala Oludda oluvuga gavumenti mu Palamenti, Ibrahim Ssemujju Nganda, nga munnamawulire yeekubidde omulanga eri amyuka Sipiika Jacob Oulanyah, awalize gavumenti n'ekitongole kya UCCM okuyimiriza ekiragiro kino, bonna birinokubya okutuntuza bannamawulire n'emikutu gy'amawulire. Ordering 13 radio stations to suspend senior journalists that they were covering the arrest of Bobi Wine, the MP for Kyaddondo East, live. Ssemujju agamba nti Uganda mu nsi yonna ekwata ekifo kya 25 mu sizoni esinga okutyoboledde emirembe n'amawulire, n'agamba nti ebikolwa bino buli lwe bigenda eri ensi yonna Uganda efiirwa naddala mu kusikiza abalambuzi. Ekiragiro kyeyawadde ekyonoona ensi yaffe akisazeemu immediately, kubanga olunaku lw'enkya UN mu kitongole kyayo kya UNESCO egenda kubeera Ethiopia ng'ekuza ddembe ly'amawulire mu nsi yonna, baafulumiza ripooti nga tukola bubi nnyo. Dr. Chris Baryomunsi nga minisita y'amayumba nga yakola ng'omukisa olw'ekikola wa minisita Mukwano kulaga miti ekiragiro kya UCCM kyayisiddwa mu mateeka, Palamenti gayese yennyini kwe kubuulira abawulira nga banyigiriziddwa okudukira mu kkooti kubanga tekijja kugibwawo. Bw'oba okkiriza media house okulwaninga pulogulaamuzi ezimenya amateeka, kati naabo basobola kukola ki? Okukwatamu. Ekyo kiri mu mateeka, kikirizibwa. Minisita abako bamutaddeko akazito agambye nti minisita akwatibwako ebyempuliziganya ssabbiiti ejja okugenda mu Palamenti atangaze omubaka Mwanga Kivumbi nga ye minisita w'ekisikirize w'ensonga ez'omunda mu ggwanga, asabye minisita bw'aba agenda okwogera eri Palamenti anyonyole oba gavumenti ekyakkiriza bannabyabufuzi okuli Kyagulanyi Ssentamu, Kanukiza Besigye n'abalala okukyazibwa ku mikutu egy'ebyempuliziganya. Tetukyakkirizibwa kwogera ku Kyagulanyi, kwogera ku Dr. Kizza Besigye n'ebiba bibatuuseeko, era n'abamawulire abagezaako okubikuba ne mutabaazi avuddeyo kati n'abawooninga ti stesheni zammwe ajja kuziggalawo. Bannamawulire bagobebwe bawumuzibwe ku mirimu ng'ekibawumuzisa nti kubanga poliisi yadde esiba Bobi Wine ne babiraga ku mpewo, simanyi babadde baagala babirage oba muggulu. Mukulu Mutabaazi ffe tumujjayo single handedly nti agezaako okulemesa midiya emirimu gy'erina okukola egyayo n'ayingizaamu ebibye. Kati banaggalawo batya midiya n'essimu yange bagenda gijjako? Oyo tasaana kuba ku mulimu ogwo, bw'era bw'asanga Palamenti erimu abantu abategeera, kubanga ekantu erivolovingira ku mawulire. Nkubiriza bannaffe aba UCCM ne gavumenti nti mwekube mu kifuba mukimanye nti buli bwe mwantagonayizinga bannamawulire ate nammwe mwe mujja okuyisa eddoboozi lyammwe okutuusa bye mwagala eri eggwanga. Jacob Mayi Wamanga ajjukiza gavumenti nti mmemba w'ekibiina kya Mawanga Amagatte era buli ekikolo ekitoledde emiri obuntu ensi eba ekiraba. And as a member of the UN you have got to follow what the UN comes up with. The UN does not run the government of Uganda. We run the government as a government, the country as a government. Obedi Lutale nalekyo nakusiba kusakidde eggulu eno kulabuka TV. It's not motorable now.